Ngena kuzomwezi mwenda Sebutemba bia bili mugumu. Abaka wa parliament Muhammad Segin waka mpe North. Wamune ala nisiwanya wa machi ndia West baku watu wabitu wangu vio kwedi nda. Kupitewezo ukubantu vibali mkutimbula abantu nebijambia. Mbitundu vio Masaka. Chokanga baka mala kumpia mwaka gumu na chitundu vanuvate wakakaruka koti. Ngena kuzomwezi 16 Februari mwaka guno. Wadenga bali tuwa navayo kugake jiba na Uganda mwatu mchucha vila kaba ntubanje utani kwa kwe vuzibuzo. Rachite wana wako gela kedi ya Gwanga. Urayero wana wasubo doko gela kedi wana maude kuchitewe chechibi na achawe cha nupe kamocha. Ilani batu nyonyole ngeji wa imburamu na ngechi ya batu sogene wakade babwe. Mifecho makagabwe. Fadu tulia unga bakulube kumere watu gamba mutere dua. Ila? Fitimucha aliba gundi bafe ngono mulwadde nnyo ngambabuza anti awo nokwano zenda limogerera ngono mulwadde nnyo ngambabuza kakati wono tugenda mutambuza tutya tyafe ambulance weli bate kamwala nisomanye na ambulance nange libante kamwala ne bamutusa jalaga nange libantu usemenge wa mama era jibanteka nuno ala nisomanye na ne bamuteka emasulita nze gola bokunfulumye komera bansi tulabusituzi nebaleta ambulance enfulumya kuki ekomera wabula kinategeerako nti okuntwala mukyale waffe kwali kusaba kwa mama wange prison yeyo bwe mba muyingide mukomera walogo baita next of kin gwe muri registering mu kitabo kyekomera nga mwaka yingira no one contacts don't wobo filide mukomera go bakubira simu kikimo mulambo go tukutadde wano bano bagamba nti bali baagala okwogera keri bannayuganda nga bakava mu kkomera kyokka embeera y'obulamu bwa byali teyeegombesa kwe kulinda amala okufunamu olungubanguba mbadde mbuuza dwaliro ki mbadde mu dwaliro ly'ensambya nga naye niko obukwakulizo bungi nnyo okuva eri ab'enganda bye baagamba nti naatera ogw'eddalu nga balowooza nti neetaaga okufuna akaseera akawummula nga wenfuna obujjanjabi mpola mpola kubanga ebbugu mu bantu baffe abatwagala ennyo lyali lingi nnyo nga kiyinza obuteebeereka tyenjagala okubategeeza nti mu kuyimbulwa kwaffe twagenze okukomawo kisooka nga tuli balwadde era ekyo ekyobulwadde kye kimu okukisiza n'otusiba okubanga tuluddewo okwogera kubanga zibadde banjijanjabira Lubago hospital naye nga ndi outpatient nasooka n'embeera ennaku bbiri dinembera outpatient nga bwe ngendayo bwe banzijanjaba wabula bano basamba zibadde byogerebwa nga bwe baateebwa ku mukolo y'okuteeseganya nga bagamba nti balaba nsonga lwaki bateesanga ate tebalina musango nti era singa byali byakuteesa baali balaye tebakwata paasipooti zaabwe ezandibayambye okugenda ebunaayira okufuna obujjanjabi obw'amaanyi omuntu yayogedde byonna byayogera singa saatuula maaso ga mulamuzi singa saakwata bukadde bwange 20 singa pasipoti yange ala nisewanya na njina mu nsawo yange singa mu mbeera zonna saateebwanga amateeka bwe galagira awaali badde wa ddembe ng'okedde ku makya kunsanga ku street ntambula e Kampala okwogera nti waliwo kino ne kino mu mbeera bweti ne bweti kino kiddamu teri yatuteeseza ate naffe tetweteeseza okututa eddembe lyo naddala nga bakwatidde bwereere naddala nga bakusibidde bwereere naddala nga bakufulumiginyiziza bwereere ate tosobola kuliteesaako nti nteeseba nti ate ku kibu wali bakwata bakwatira mu kapasite ki Segenya tuse n'okugamba nti kyamuzimbisa eddwaliro okutaasa bulamu bw'abantu nga kale mutima ogutugumbula abantu b'e Masaka tabayo omuwala gye baagujja ekyanteesaawo eddwaliro kuyamba bantu butafa ate yateekawo eddwaliro kuyamba bantu obutafa ate abatta atya ningamba mu constituency yange eri Kampala ne constituency yala ni eri Kampala lwaki ebintu bino ate ebyagwe Masaka ate bakwata nze nala ni ab'e Kampala ate abava mu constituency ezo bonga teri abanyezeeko bano be baziza buli muntu kumutendera gone yamba mu kuyimbura kwabwe yena osaba Katonda Lugaba atalya nguzi abasasule musera Haruna Luwangula Delta TV amasokolo.